tukubiriza nnyo ku Delta TV olunaku lwakubiri era butereevu pulogulaamu obulamu tubeera tugguse nayo ng'omwanyizi waayo mbeera Rita Nalukenga okulaba nga tukuŋŋaanya ebyetugenda okubeera nga twogerako wano naye nga birina okubeera nga bikwatagana ku nsonga ya byabulamu. Olwaleero ndiko n'omukugu nga bulijjo tubeera twogera ku nsonga za byabulamu oba embeera nga ya byabulamu era ndiko n'omukugu nagwe kusoosa omulundi gw'okubeerako wano ku Delta TV ayenda sooka era tweyanjulire abali ku Delta TV mubeere nga musobola okumumanya naki kyakola ki kyeyakugukamu oluvannyuma tugenda kubeera nga tukujulira kye tuteeseteese olunaku olwaleero. Amanya gange nze Babirye Ruth Grace Kakoba yekika era nga nakamaliriza okusoma emyaka etaano egy'obusawo kati mu luzungu tubayita ba medical officer era lyeryo kiri title yange. Kuno no nkola ne Uganda Medical Association ekitongole ky'abasawo mu ggwanga nga nkolamu okubayamba nga general manager. Oyo muwuliddeko okuva mu kitongole kya Uganda Medical Association nga kino kyekyo tongole oba ekibiina ekigatta abasawo wano mu Uganda. Omulamwa gwa leero era butereevu ogulaba ku TV wansawo ogulaba omusujja gw'ensiri n'ekibumba. Lwaki olowooza tuleese olwaleero okwogera ku musujja gw'ensiri? Musujja gw'ensiri gutugomya nnyo abantu ensangi zino nga tulaba nti kati we twogerera research eyakolebwa omwaka guno okuva mu mwaka 2018 June mpaka ne kati balaba nti abantu abafuniddemu omusujja gw'ensiri bali akakadde kamu 40,000 mpaka ne June w'omwaka guno. Ate ng'era okunyonyezera kwalaze nti okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu ekiwandiiko kyafulumizza olunaku lw'eggulo nga kulaga nti before June w'omwaka ogwedde abantu bali akakadde kamu abafuna omusujja gw'ensiri buli mwaka naye kati we tuyogerera okuva mu June w'omwaka ogwedde mpaka kati bagenzi olaba ng'abantu beeyongeddemu nnyo okubeera nga abafuna omusujja gw'ensiri bagenzi balinnya ku kakadde kamu 40,000. Awo tugenda osimba essira lwaki gweyongedde nnyo awo wenyininyini ndoozi. Lwaki omusujja gw'ensiri mubbanga ettono eryo okuva mu mwaka oguwedde mu June mpaka ne kati mu June w'omwaka research yakoleddwa mpaka mu June w'omwaka guno nga tulaba gulinnye nnyo. Naye nze ekibuuzo ekyo era tulaba nti omusujja gw'ensiri gweyongedde nnyo era nga w'okyogedde ensonga ziri nnyingi ziva ku kimu na kimu. Ekisooka kiri nti e Kampala abantu bali tebalwala nnyo malaria naye era n'osanga nti kati abantu balwala kati bakyakozesa obutimba bw'ensiri bakyakozesa eddagala okufuuyira mu mayumba tukyaggala w'enzigi nga obudde bukyali nga tuleka ensiri ziyingire we tuli mu nnyumba ebyo byonna then n'ekirala nti omuntu oba tolwala bulwadde bw'ensiri oba tofuna kye tuyita immunity erwanisa kiringa omubiri we gutalwanisa ki buwuka obwo bwennyini obuleeta gundi obuleeta malaria obuleeta omusujja kati mu Kampala tukuze era abamu tetulwalangako tubaya netwogera waneeno abamu kufe tubaya tetumanyi nti nokuba tukoze ki tulwadde naye n'osanga nti kati omuntu ogenda okubeera bwe bakyati omubiri gwe nekutafuna maanyi galwanisa kati kawuka kaba kayingidde mu mubiri gwo nti kuno woolwala ate kati omwana agenda kuba nga mulwadde nnyo kwe kuleetera ebizibu byonna byonna bifulaba kati bigenda mu maaso. Ekitegeeza nti okubeera nti omuntu kubanga research era yafulumye jjo okuva mu basawo abegeta mu kibiina kya Uganda Medical Association balaze nti abaana okuva ku myaka 5 okudda waggulu ate bo beeyongedde nnyo. Ekitegeeza ababeera tebaafunako musujja gwa nsiri nga bali myaka 3-4. Kituufu ekyo n'ekirala n'okubeera omwana abaana abato balina bali at risk nnyo ojja kunyambako bambi kubigambo ebimu naye bali at risk nnyo okufuna obulwadde bwaki bw'omusujja obwo naddala n'abakazi ab'embuto kati ezo groups ebbiri twaki tubeera tukubiriza abantu tubagamba bannange abaana mukole ki mbateeke mu katimba k'ensiri kubanga omwana yeyo aba yeebasa ajja kwebaka bwebasa
omukazi w'olubuto naye obeere ng'omubikkako kubanga bo ate bwe balwala bakola batya bayisibwa bubi nnyo kukulaba nti ate kati obulwadde bujja tebukomakumi kanyu ku malaria gwe tumanyi bulijjo n'owulira nti kati nti maybe neweya mutu omutwe gunnuma oba mpulira njokyeera ngendeko muki mu ddwaliro n'osanga oli omwana yali alwadde naye ng'akubiddwa ensimbu ali eri wansi nebuuza ki ekigenda mu maaso ekitegeeza ensimbu ziyinza okuva ku omwana kale ayinza okulambaala oba nafeintinga ngaakivudde ku musujja gw'ensiri kituufu ekyo nga kitiisa ekyati kirina okutiisa abantu era abantu balina okitegeera nti nolwadde tubulabye nnyo tubuwulidde nnyo katatetukyasaako sira nnyo kutegeera nti kati tulina kukola kino nekino era kati we tulaba nti kati zinensonga zeeyongedde tetugenda okukola tugenda kuddayo era we twatandikira kugaba butimba kusomesa abantu nti bannange mukozese ki obutimba mukozese bulungi kubanga waliwo gavumenti bwegaba obutimba abantu nebakozesa kukola ki kuuma nkoko z'awaka oba kufuna wali eri byennyanja so tugenda kuddayo mu ebyo tutandika okugamba abantu bannange nkozese obutimba nga bwe bukola ki bwe bulina okukozesebwa then nekirala amazzi gaba gali awo kumpi n'ennyumba zammwe mugaggyewo agalina kuleeta ebizibu bwe batyo kakati okonyeko kukabonero akamu okokubeera nti omuntu alina omusujja gw'ensiri abeera aluma omutwe tayagala kulya abantu abasinga kebamanyi kwakubeera ng'obuguumirira omutwe ngaoyokwekerera waliwo obubonero obulala kubanga waliwo obubonero obulala maybe nga buyinza okuba kati akokokerera omutwe kayinza okubaako endwadde endala ng'omutwe gukubuguma naye kati waliwo obubonero obulala bwe mwakazuula kituufu ekyo kati njatandikira ku baana abato omwana wabanga ali muto ng'alwadde era tegenda kuwulira nti nkoze eki mpulira omutwe gunnuma naye ojja kulaba maama ajja kubuulire nti omwana takyayonka omwana abadde azanyazanya netakola ki takyazanya teyeyagala najja nakubuulirako nti banange omwana yadde bwati eggulo naye leero tazanya abadde bwatyo oba aganya okulya then nosanga kati mu bantu abakulu kati naddala mu bakazi abalina embuto olumu bajja kati nga embuto zaabwe zigumbi kuvaamu lwakawuka ako then nosanga kati abantu abalala abakulu bo baba bamanyi abantu abamu abalwalako obulwadde obwo oyinza obwati oyokyoyeya nene olala n'okola ki n'owulira nga onyogoga nnyo n'ogaana ki ekigenda mu maaso nikokukankana ogwo omubiri guba gugezaako kati kulwanirirako era nga nawe olina oguyambako oguteekamu eddagala mulwane mwenna kakati waliwo okubeera nti nejo nawiddeko nti ekibumba ebitundu by'omuntu oyo biyinza okubeera affected bibeera bikosebwa nga aluddewo okujjanjabwa ng'alina eddagala lya mize litakwatagana musujja gwa nsiri era bitundu ki ebiyinza okukosebwa kati woba ng'oli mulwadde wa malaria omusujja gw'ensiri ekisooka okukosebwa gwe musaayi gwo kubanga kawuka ko katambula ne kagenda munda mu musaayi gwo kati we kagenda kukazaala kati we kamala ozzaala omusaayi wekyoeta red blood cells ozibaluka kati nekonoona omusaayi gwo ogutambuza ki kyoki olaba omuntu ajja atuyanyirira olumayokya olala anyogoga nnyo naye nga takola ki senga omusaayi gwo gukendedde empola kati mu kubaluka ezo cells ogenda okulaba ngaamaaso agamu ag'omuntu gakoze ki gayeruse nogamba ye munnange amaaso go leero gaadde ga white naye kiki ekigenda mu maaso nga gageruse nnyo then oba ovudde awo ne wagendawo ekira kati olumu obuuka butambula nibugenda kuki ku bwongo kati we bugenda ku bwongo tetunakitegeera bulungi ngeri gyekireetamu ebyo kintu naye okulaba ngaomwana agudde eri akubiddwa ensimbu oba si kyekyo agudde bugwi alinga mu koma afeintize bufeintize n'omuntu omukulu kisobola omubaako naddala nga twalanako malaria nokola ki n'omulwala then awalala kubati kubanga nti omusaayi guli ogwekutula nnyo ekibumba ne nakalaga kyuyita spleen katuyambako okukola ki okulongoosa omusaayi awo wefunamu ki obuzibu nolaba nti kati ekibumba ky'omuntu kiyinza okuba nga kiri awo naye nga era amaaso ga yero naye kati kakali ka spleen kali kugejja era omuntu najja kati spleen weyongere ate okugejja kati ye omulimu gwayo kulongoosa musaayi kati oza ki ekigenda okubeerawo ogenda kufuna ngaomusaayi gw'omuntu gukendeera ddala kubanga tiye spleen eraba bunene obu cells tubufunye tuli tubumenyaamenya bulino omunana bwonoonose tubumenyaamenya kati omubiri ogulina okuyamba guli ogweyamba naye nekirala gwaki weyongera kulwala bulwazi kati ekitegeeza omusaayi we gukutukakutuka omusaayi we gwononebwa munda ekibumba kirina okubeera nga nakyo engeri gyekikolebwa omusaayi gyekisengejja ebikyafu ebituvaamu okufuluma kibeera kigenda kwononeka.
kyekyo bwe kityo kali ku data tv ndowooza okitegedde omusujja kino kijjawo oluvannyuma lw'omuntu okubeera ng'agayaliridde omusujja ogwa oba ne oba tugayaliridde ng'eddagala teriri respondins kati kisinziira waliwo abamu nga tomanyi nti olikoze ekintu olwadde malaria akwata mu ngeri nyingi kati waliwo nga tumukwatangako kati awo kyo kizibu nnyo kubanga ojja kubeerawo tiweewulira bulungi oganye kamire ki kapanado obwe buzibu bwe tuyina bwekyogaa ti fanaye kandizeko ali mu ddwaliro nkole ki nkebezeeko ndabe kati w'omalaawo niwogamba naye kali omutwe kali guwumuddemu kati onoyejjuka yatojjawo ki kireetera mutwe kkuluma eno gaanga kanywe ku mazzi ne bakampumuleko leero ogenda ogendera mu ddwaliro ng'omusaayi oludi gwekutudde ng'osanyisa ofuna ki ebizibu ebingi naddala abaana abato era n'abakazi b'embuto nabo kyekimu kati kyo kyeyongera bweyongezi banga jjukira iminiti y'abali bakati obusobozi bw'omubiri okulwanisa obulwadde buba wansi kusinzira mu ezo groups ezo ejjo bakizudde nti ate omusujja gweyongedde ne mu bitundu bya Kampala wadde guli mu West Nile eyo ne kalamuja gyeguli nnyo naye ate ne mu Kampala nago balaba kivudde ku ki mu Kampala kubanga abantu laba nga bali sensitized abantu babeera mu mbeera eyeyagaza ate abamu bafuna information ku musujja gw'ensiri n'engeri y'okwezaamu obutimba posa kigenda okwogera nkiri nti abantu maybe betusinga okulaba be bali sensitized naye waliwo okumanya nti waliwo abantu ababeera mu Kampala namwe nga babeera ki mu kyalo ky'e Kampala era n'ekirala nti abantu batambula ebyalo ebisinga biriwa bweru waki wa Kampala n'osanga nti omuntu atambudde agenze bweru wa Kampala agenzeeko eyo maybe acyoli agenzeeko embaala e Kabale n'ajjayo n'obulwadde n'akola ki n'akomawo nabwo kati omuntu oyo aba talwalako malaria ng'akyali muto oba nga alwaddeko malaria nga munne ennaku ng'aba akuze waagenda otuukira kati mu kibuga aba akoze ki aba alwadde nnyo ate aba awaddeyo kyekimu n'abaana tubatambuza ne tubatwala mu byalo ebyo byonna ne tubireetera ki obuzibu of course naani Kampala wano waliwo ensiri tetuganye abantu balwala abantu kati tetu expectinga kiri nti abantu bakoze ki bamanyi naye ne twerabira nti olumu abamanyi baba batambula mudda era tulinawo wanene abapya abajja abaana abato abakula nabo betakakola ki kuyigirizibwa kakati gavumenti nga tusose ku bantu ba bulijjo kubanga gavumenti egabye obutimba buli financial ya kirabika ebugaba naye kati after every 3 years ebugaba naye tulaba era omusujja gw'ensiri gukyeyongera naye ng'ate ekisookerwako katimba kansiri bantu kikyo bakubiriza ku nsonga eyo bannayuganda kati ngenda kubiriza bannayuganda nti gavumenti weweegabye obutimba babukozese nga balina okola ki okubukozesa woba olina abaana bataano ewaka saba obutimba butaano bagaba bubiri olumu kisinziirawo bobagambye era oba tofunye bumala oddayo n'ofuna kubanga buneeno obutimba bwaki bw'abantu kati gavumenti yebutwalibwa woba obufunye bukozese nga webakulagiridde okukozesa kubanga tufuna kati obutimba netugamba ani ddala tubutereke kubanga buyinza okukaddiwa amangu katuba tukosaani tuba tuwekosa abantu abalala woba ofunye obutimba bukozese woba olina bungi waako neiba kubanga abamusanga alina omwana omu bamuwadde busatu kati akola atiomulala aterese buterese kyekyo kyennyini waako omulala ekisinga okuyamba eyo neeti weba egenzeeko akatimba kagenzeeko bulungi kajja kuyamba ggwe kajja kuyamba omwana wo kajja kuyamba ggwe omukazi alina olubuto famire ebeeraawo ng'ekoze ekingi esanyuse era n'omusajja akakomawo ewaka agamba ye abaana bange bakoze batya bali bulungi omukyala ali bulungi nange ndi bulungi sirina ssente zenfulumya genda kukola ki kujjanjaba n'ekirala wowulira nti omutwe gukuluma tomala gagenda wali eri ku drug shop kola ki funawo kapanado genda weekebeze kubanga test eno eri chip nnyo olumu ya 13 la ya 15 tambula wali okole ki weekebeze kigaana kutambula genda kwekebeza wali eri ogende kulaba nti okay ndi bulungi siinaamu bulwadde bwa musujja neeno obw'ensiri siinaamu bulwadde bw'omusujja bunene obulala obubeera otera okujja ne malaria gamba sibuyinaamu obwo n'omanya nti kati ogenze waka oli bulungi kakati nga tumaze okulaba kwekyo abantu kyebasaanye okukola okubeera nga basula mu katimba k'ensiri waliwo ensonga y'okwejjanjaba kyensuubira kirayika
obone basinga okujjanjaba ennyo okuwulira ngaoyokya omutwe gwokya oba ngaowulira omubiri gwonna gukwosya ne balowooza nti musujja n'okubeera ng'olumu omutwe obwo obone ne basinga okujjanjaba naye omuntu ayinza okukajjanjaba nga amanyika bulijjo naye ng'ate musujja kikyoba kubitizaako bwekyo kakyenkubiriza ku bantu kiri bwe kiti okwejjanjaba kirungi ekirala kibi bw'oba ogenda kwejjanjaba gavumenti erina system gyekozesa waliwo health centers nti nooba togenze mu ddwaliro lya private osobola ofuna ki eddagala nga lya bwereere genda ow'omuntu gwe batrainize okuwa eddagala lino lya malaria kubanga ye ojja kujja omubuulire nti mugambe nti kati naye kino kinnuma kyandise buno obudde era ne kati baba batraininga babatraininga buli ki bulinga mwaka oba buli mwaka esatu nebatraininga bano betwita aba village health teams nebabagamba nti bannange obulwadde bwa malaria olumu bukyukakyuka olumu obubonero bukyuka kati gwe ogenda nnyo kati niweetwala nti ogenze kwewa ddagala oyinza okukola ki oyinza obutejjanjaba obulungi oba olumu tolina ssente then n'ogula ddoozi nga ki nga ntono kati woogenda okumalirayo nti kati otuse mu ddwaliro olwedi nga ddoozi gye wamize eddagala tetusasobola kukola ki kulwanirira nga tulina kulinyisa ku ddaala ddala nekitaba kirungi mu treatment yo kiba kitegeeza kikati gwe eddagala lino ettono lyebanadde okozesa nga lya lisobola okukola ku mubiri gwo teisobola katikola kuki nemusujja gw'ensiri nagwo bagulinyisa eddagala nebagamba nti kino terikyakolako olw'okuba mbadde nago bampadde eddagala oba nnewadde eddagala naye nga lya musujja gwa nsiri kubanga ennaku zino ebika abantu abamu babimanyi agenda bugenzeyogwira ekyo ekika ky'eddagala eky'omusujja gw'ensiri naamira kyogamba singa teribali mponyezebwa nga nejjanjabye mu bukyamu bayinza okunninyisa eddagala eddala kituufu ekyo bamala ne bakulinyisa oluba terikukoledde bakulinyisa erya oluba terikoze kubanga abamu tumanyidde nnyo ligula kati ekyakola ki tekyatukolera olumu tugende netuligula nga tetwole na malaria then netukola ki netuyimira tweyongera kwewa just malagala ogenda omaliza bwoti tolina kyokola ki tolina kyoyambye then wotuukira omulwalira yennyini bakunyisa bulinyisa ddagala kati buli yoyitakola n'ofune ki ebizibu nga tumaliriza mu ddakiika emu kyokubiza bannayuganda ku musujja gw'ensiri kubanga kyo kituufu omusujja gweyongedde kikyoba kubiriza mu ddakiika emu nga tubasibula kati bannayuganda mbadde mbakubiriza nnyo nti omulwadde guno eno obulwadde bw'ensiri gubadde guliwo okumala obudde bungi era ne kati kuggula amaaso gaffe kulaba nti kati obulwadde bweyongedde naye bubadde weebuli kubanga tujjukira nti miliyoni emu ey'abantu ebadde efa aye katweyongeddeo kati miliyoni emu n'abantu ana abalio bakwata buno obulwadde abasinga ne bafa kati kinakijjukiza nitugamba nti bannange twekubirize tugambeko munaffe watawuliriza kantu kamesagi bwe kati amugambeko omugambe nti munnange genda ofune akatimba genda oguleyo akatimba fuyira mu nyumba amadirisa gaggale mangu labirira abaana bo bulungi basuze mu neeti kikozese bulungi nti ensiri ezikola ki teziyingira nti ate omuntu omu waaba alwadde mwanguyize eddaala omutwale ku ddwaliro eba health center afune eddagala mu bungi era buli ebyokwejjanjaba obwejjanjabi at least ogende okebeze olabe nti oba olina malaria batki oba tolina ate olumu okwekebeza buno bu random diagnostic test olumu tebulina positive test kati olina ogendera ddala mu labu ne bakebera bulungi omusaayi gwo gwennyini okulaba nti oba olinamu akawuka baki oba nedda naye manyi kwakuwa eddagala okay tubadde ne Ruth Grace okuva ku Uganda Medical Association nga kye kibiina ekigatta abasawo wano mu Uganda tubadde twogera ku musujja gw'ensiri mu kitundu kino ekisoose wabula tugendawo omulamuka tunaye mu kitundu ekyokubiri tugenda kukomawo ne Dr. Nelson nga tugenda kwogera ku ndagabutonde n'olwekyo tosaanye kuvaawo tukomawo